Welcome to the Wisdom Window with Pastor Aaron Mutebi. Fellow dreamers, yesterday might have been a ridicule to you. Today is an obstacle, but tomorrow is a miracle. So don't give up. Balosi bannange, olunaku lwa jjo luyinza okubanga lwabadde lwa kusekererwa. Olwaleero olina ebikuziyiza. Naye ate encya ojja kuba n'ekyamagero. N'olwekyo towanika.